Ugandan lifestyle kwa tuzo kwanga tuwa wele za mikono jage mwili mtiaje mbusinze leo nabia kwa mwili kwa mbaga nyono kusinga chemuloza by the way kaswe mwili mbulunjo na kula lero ndino mkuru oba na haba kuru luli na nyumia mwili mtabani we yonja gara bigama hivye mwiyeke njini njini ngano mkuba dansa za zasi mkuba ilabo mtawana wano mguanga ilanga bigara kupa top 3 tabula msagara mwa chanambe ya uliyo tesebo ndi bulunjo gambo tesebo ogamba chibra ndi bulunji bita mbula bita sina tabu bita bulunji nyo na amanyi kalambo dance na amanyi mkulawo ine mutabani wano mutabani wangi ring rapper ring rapper yo ndero sa zota mbuleko ni daddy ya mba ino kutambula odu se kusomero nzi duga yo hey. Yo mba ino kufayo mbeko biengu wazaganyi ya music chitegera ibra bwembo mwanyi sebo oli bulunji ndi bulunji nyo sebo au mwano no ring rapper idea vawa idea idea ya ring rapper idea ya ring rapper okusokya dana mulabanga ina talent nenga ali ku mikutu ejimu ku internet nga gamba senga funo omuntu anyambako nsobola okubanga nkola kine yongerayo nga yimu yagamba nti bwafuna omuntu amuyambako okumuza ku next step kimuyamba nnyo so nengeza ako gamba manager bange bakole ki bamukontactinge tusobola okumufuna by then nali siriwo nali ndi Nigeria ne mbagamba mumufuni ye munako nga bilinge na kubanga komye otusobola kubanga tukola ki Nigeria ogeze mboko haram oba Nigeria nalingeze ku for sure bade manyi mboko alamba na batujju aa nalingeze ku show okay so when atuka ne mukwasaganya ne mugamba tugenda genda kuki ku studio okay. Ne togera mukao na nga mwana ndi apa biki ne mugamba nzina kula byedda okay. Ne tusobola kola ki tusobola koyongera yone tukola nga aline no ne kulupita okay kulupita kulupita ye muntu gwe namulaba ali naye okay. Oshisegedde nga gamanze ndi nkola ne kulupita kulupita yali by then kulupita yali ali mu muyambe nnyo ya okay so kakati muyingide nnyo specifically music industry nga mwita bana bana wato nalaba fresh kid mwamula from Delhi ono mkulu wembule naita kapilipiti nawe no leta ring rap lwachi game weno mjiingiza mnyo abana as of now atebo na bakubara hapo zoka Kunze sicha gama nti ndese mwana nga ono gama nti oli aleto oli oli aleto oli na yenze just na ngeza kuyamba mwana mshitegede nti omwana yali yede walinga just ayagala ki kuongera mwana ayagala kuongera mwana ayagala omuntu anamu yambako zine muga masoro kukolera oluyimba nga tulukola fenna ingerinze jenyina ku fame ne solo ne solo kubanga luku pushingo kola ki okutosa ku level endala so ne ngende wa atini ne tusasura sente ne tugenda ne tukola video twajikolera na Kenya ya etwateka mu mpola mpola nga mazo kuteka mu sente zo enaku manager mazote kama ensimbize nawe katota dem onoma lochi wese kona nga bazadde bavayo we bana avayo genda kola ki abazadde anti kati kiba kuba kusalawo kwa muzadde gwe wola bango mana wo wali oli satisfied nacho osolo kola gucholo za anti chikola ya oshitegedde gwe wola bantu mana wo wali yetagiso kubawo osolo kola gucholo abantu chikola ki chikola nsobola kusalirawo muzadde because omwana simu ina akobo vunanizi wabu toka kumuwa muzadde kati embele je tulaba mami polo mtabazi tata fresh kid ne manager embele je oli mukati nono mwana ring rapper yembele manager je yali mga bataandika bwe chamalo kuwete kona ne chitabuka ogamba che sazu no mami mtabazi wenza mwa magezi chi tata fresh kid tata fresh kid anti kati olaba sawa zino oyinza okulowooza nti kyoli mukola kye kituufu the end of the day noweka nganga ate gwe kyoba dolowooza kisse buli kimu okitegedde tinze nyinza okuveri nga nze tata wa fresh kid nengamba abantu we mba sina tiketi sigenda kola wendi sigenda kola wendi tata fresh kid yerabidde nti omuntu yena yena artist we nawe abagende bulaya abantu abamutwala bera ne budget yabwe okitegedde kubanga nange rumu we mbangende bulaya mbagamba njagala gera n'abantu babiri ne bangamba ibra tusola kufunya tiketi yemu okitegedde so omuntu ategese ekivula bera ne budget ye nti ebisere bisinga inzo kendeza mikisa jo mwana olina agamba nti abantu bajja basatu tuinzo kutasola budget yetu funa olio mulala so chinze no kuletira omwana okubanga ye salamani kusinzira ku pesi jatambulirako okitegedde so wembera nga nzita tawa fresh kid ebisere bisinga wemanya nti omwana wanga ina management ye mukwasaganya nga nyina nakantu akati nike mfuna nga ngomuzadde nsoro kireka nenda ba at least nti we bava koyo level endala level kyendala je basobola okukola ki okutwala omwana wange because omwana unaona walaga gwe tata the end of the day chimisho ja kwetu olola nze manager angenze bulaya nenga gwani gwe tata tata chigena kuja huko kubanga gwe tata so chiba chikuru nyonyo no manya situation no mana waja alimu jaba demu na waja alaga no chi understanding ngo muzadde no manya anti
kino mfirizo mwana wange kino mukendeza kumanyi bwe nkola bwenti kimwongerako bwe nkola mwenti mba musiro winga ya kati gwe familiar ring rapper mwakanya bulunyo nabo tetubyulye bena namase yonga afuzo wakabe ah ring rapper sawa zino sinaba ku meetinga ko bazadde be sinaba yensobye manager jaita mjoli mnawe nze sigira bangansobi oshitegedde because ngawe nakunyonyode ne government nze ndi mukuyamba mwana oshitegedde ndi mukuyamba mwana ndi muzadde wanalaba ndi chenkola kirungi ajja kunsima anti abagezi bavirayo tiyaka tutasoka anti chegambe chiriwe chiti ndi omugezi ne wavayo sawa zino ayinzo obutamanya nze chensobola kola we basigwe ibula we mutosobola kola ibula we mbo chasobola kola tosobola sazi nyinzo okubanga mukole do luyimba olumune nga milioni ngemu obane ekitundu yabantu eri mukogera ku ringi rapa oshitegede gochotagenda sobola kola ki kukola gwenzo okujango ina sente fine nenga tusobola kuwasaganya bantu kutoma nchi dako because sente music takolebwa sente music akolebwa mikwano na connection chizo ina nze sobola okubanga oluyimba lwenkoze ne ringi rapa lukuba ku program ya manyi mu Uganda kitegeza kirala kitegeza anti sente because sobola nokuwa milioni asa tu ne batalukuba ne baziria buli nenze sobola funa omuntu awandike nyimba ne musasula nefuna producer nensasula nefuna akwata video nensasula ninga gubona bona tokola chi tosobola bafuna yeah okay yo Ibra bwemba ageza kopanga tukubira mu touch katono ku nsonga za music industry ngabo labanti ekimu mbuzi sibe bibuzo bino amanga yagole kutata fresh kid lwa nsonga anti bona bayina products ezimu uno ndo za singa fresh kid emyaka nge 5 chinene nyo emyaka mitonyo nje besinga so bogeno chinulamo bulunji nga perspective yenyine no jali mu Ibra bwembo nebali je balimu kati is the right person omu kubaso okubanga bogera ku nsonga eno Ibra obudde tuna butononyo tugenda kwatu basibula abantu baffe ne project ya kalambo lwaki kalambo lwaki simulambo lwaki kalambo oliyimbo olwo at first nasoka dukola kedda nga oluyita kabambo gana mazina bagayita batya kabambo aringira pala tata ngalimbo gana mazina kati mukulu kola kabambo ninga ndina ku simu ninga abantu olya kubuza kabambo chechi kabambo chechi kale ngabantu abatategeera bulungi Luganda asoka chikubuza chikola chichinyonyoka kanenge wena chigamba wena bagamba anti kalambo muri achitegeera mangu agamba yeke kalambo oi kalambo e kalambo kalambo soka techa echa rundiro duif odufu la kalambo nti chisobola kwanguira omuntu guni nisabira nyingi question is nisabira nyingi oli waulira kalambo achi understanding anga bwakoze echi bwachimanyi yeah ring rapper gwe na hogera binyu twanyumya moda sibula abantu baffe kula management yo abantu be number siba ntamanya gange nze ring rapper Ugandan lifestyle Ugandan lifestyle waneno ni subscribing anga also kuvuna ku social media platforms hizo na YouTube Instagram Twitter Facebook byonango searching ring rapper official yeah. Yo okay for that case mumuri de mwana mto name manager Ibra tugenda kushala koko studios moja kuja ku studio yange sangi bakabala galati rupate mazima mall level 2 basement kale njaga kuja kuja tulabe how dance is done eh yeah ja tubulile kuba abala dance ya foot kawa bijja kwa bibyo okay because experience ya dance na kajikolele miaka 15 so mumunajja mugena kubanga musobola kunyonyoka kibaita dance industry Uganda dance atandisati achiche manyi ku dance chiche nakakola mu dance chiche nafunye mu dance mwe bali nyoku supportinga Ibra wembe mwe bali nyoku supportinga dance industry Uganda cha kabinyo temujjango okwo okusupportinga abana abatono omuntu ageza akokola ki okwe yanga aliyeyo so omuntu ina ina aliyeyo omuna Uganda obato limu na Uganda nengo nyumira nyo talent entongeze mu maso gofu banyokola banga at least ofuna cho jikolero obo jiyambo chitegede because tomanya solokera kumachanga ringi rapa yali mukola chi yali mukunyamba ochitegede nzo kumuyamba kubanga sina tukiria bazadde be techitegeza anti yeta manyiche ndi mukola ochitegede ye mwenyine amanyiche ndi mukola chi ndimo mukolera ku mutima so nyizo kubanga ndi muchikolera mzede nenga artist siri mukola chi so tujja kuchigeza kuti chisotinga mpola mpola na bazadde baje genda bamanyira mpola nga tuchikwasagane mugana ange kulupita okay ya bera bulunji amina tulagana urundi amina kale mbere bulunji.